بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد، فالحمد له دائما وأبدا، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على ما من علينا به من إتمام هذه الجولة الأولى لهذه المسابقة المباركة التي تجرى في إذاعة الجامعة الإسلامية بأوغندا. لقد انتهينا من الشوط الأول في هذه المسابقة، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يرينا الشوط الثاني في نجاح وتوفيق بإذن الله تبارك وتعالى. حقا لقد اجتهد الطلبة، ونتمنى أن نرى استمرارية الجهود بإذن الله تبارك وتعالى في الشوط الثاني بإذن الله تبارك وتعالى، ونريد الدعم من السادة المستمعين والمشاهدين في جميع أنحاء العالم، ونتمنى أن يدعو الله سبحانه وتعالى بالتوفيق والازدهار لهذه الجامعة العريقة الميمونة وهذه الإزاءة الطيبة وعلى منسوبيها كذلك، والحمد لله رب العالمين. آمين. طيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب، كما تفضل الأخ وشرح كل شيء، لا داعي للإطالة. إن شاء الله سننتقل إلى الشيخ صبرمي حتى يعلن النتائج. فكما تعرفون، إذا انتهت المسابقة الكل يريد أن يستمع إلى النتائج، فالإطالة في مثل هذه الأوقات شيء يعني مبقوت وغير مقبول. أعرف أن المستمعين كلهم يريدون أن يسمعوا من الذي فاز ومن الذي كذا كذا. فالذي أريد أن أقول ليعرف المتسابقون أن كل من شارك في هذه المسابقة هو فائز حتى وإن لم يكن من الأوائل، لأن القرآن الكريم خير ما تسابق فيه المتسابقون، وخاصة في هذا الشهر المبارك أن يجد الطالب نفسه في مثل هذه المسابقة كمشارك، فهذا شيء عظيم وشرف كبير. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيدهم من فضله. وطبعا شاهدنا تنافسا قويا جدا من المتسابقين، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقهم جميعا وأن يرينا ختام هذه المسابقة على خير إن شاء الله. فأحول الميكروفون إلى الأخ عبد الصبور صبرمي حتى يعلن النتائج. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، سكوك تنزى الله تبارك وتعالى نعمة تندى مجبو أقتلمو كندفو ننزاكو كسالكو شب النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويو إيكاكو إشتبوكين القرآن إيتجرا نوبك أبو نوبو مددا نقومو بسيقوين جوشي نوكو قوشي دا حقيقة إشامز ماشيري انتي قرآني بروو يونجرو جي سوما نبروو يونجرو جي وليريزا جوكو مجي وليريزا ate gy'okoma okwagala okugyeyongeza. Gy'okoma okugisoma, gy'okoma okwagala
ويونجرو جسوما بخلاف ما سواه من الكتب وكواو كانكو كبتابي بدلا ntibo kisoma otuka ne chikubowa ngolaba ekiddako kimanyi naye buli basoma aya weyongero jitegera buli wouliza aya boba doji manyi weyongero jitegera ateno yongero jinyumirwa kati alquran mu'jiza cha magero الله يا ونبي محمد صلى الله عليه وسلم انت عندي سي مومبيرا بويتيو نينغا نزيزا كو كويبازا مونا ابيدي كيريزا ابينجي بي موينو كولا سينتي مباتي موينو بي كولا ابا مو مبانا مدوكا غمونينغا موليريزا ولينا ابا منميرونغا وليريزا شكولو نيچو سبا الله بس سوليك سينغا mu bigambo bya muganda wange yasose yabakubiriza okuteekawo obuwagizi bwammwe eri bonna abaana beetabe mu mpaka zino kikulu nnyo yakubiriza asaada abakulu abakulembeze ab'enjawulo tuyinza okugamba aba yunivasite newaweruwaayo n'ab'ebitundu omuva abaana abo oboolyawo n'abamasomero n'akubiriza ne abazadde bennyini okuwagira enteekateeka eno n'okukola kyonna kye basobola mu busobozi bwabwe okulaba nti yeeyongera okugenda mu maaso. Ate muganda wange eyazzeeko mu bigambo bye mubaddemu obubaka obulaga obudde eri bonna abeetabye mu mpaka zino nga abategeezezza nti mwenna muli bawanguzi. Mwenna abeetabye mu mpaka zino kullukum faizun, mwenna muli bawanguzi. Newankubadde lastu min al awwalin, nga newankubadde temujjidde mbana amanya gammwe si mu abaasinze naye muli mbawanguzi haqqan. Kubanga teri kuvuganya kulungi nga kuvuganya mu Qur'an. Kati Qur'an n'okujja obuzina ogivuganyamu oba muwanguzi. Ayo ebigambo bibadde bya muganda wange Suleiman Sabi Yusuf. N'olwekyo baddu ba Allah barungi. Moderator ina akantu ke yakoonyeeko. Olw'ekibuuzo ndoza kye twabuuzizza ekyali kikwatagana kibuuzo omwaka ogwa gwatandikira mu adhan. Bwe gwabadde ssebo. Ekibuuzo twakibuuzizza omusintanyi wano ekimumegga naye nga omwaka ogwatandikiramu adhan gwali mwaka ogusooka nga nabbi yakasenguka okugenda e Madina. Sahaba gwe bayita Abdullah ibn Zaid, nabbi we yasenguka okugenda e Madina, abasiraamu beeyongera olw'obuwanguzi bwe baali bafunye n'ebirala. Ennamba y'abasiraamu yeeyongera, yaba nga weetaaga waliwo obwetaavu bw'okukoola abantu okujja okugenda ku swala. Era nabi Muhammad sallama hadithi eri mu sahihi Muslim basirabidde neyakola omushawara ku basahaba n'abeebuuzaako ne baawukana nga tebafunye solution, ne bagenda buli omu gye yagenda gy'asula. Kati mu kiro ekyo basahaba babiri baloota adhan, baloota ebigambo bya adhan eyo gyetuwulira buli lunaku. Nga sahaba yagiroota bali babiri, naye asooka bamuyita Abdullah ibn Zaid. Abdullah ibn Zaid yanyumya ekirooto kye nti yaloota nga ayita mu katale n'asanga omusajja ng'akutte ekide, n'amugamba kinguze ekide ekyo. N'amugamba okyagazaaki? Nagamba njagala kukoola nakyo bantu kujja ku swala. Kyava amugamba nti nkulagirire ekiyinza osinga ekide kino kukoola abantu okugenda eri swala. N'agamba nakkiriza, n'amuyigiriza ebigambo bya adhan nga bwe tugimanyi. Bwe bwakeera n'agenda ewa nabi sallallahu alayhi wa sallam n'amugamba ebigambo
nabbi n'amulagira ebigambo ebyo abiyigirize Bilal ayaziine ku makya ku subuhi y'olwo. Omar waba ali gy'ali ewuwe n'awulira ebigambo byennyini bye yaloose nga babikozesa okwaziina, najja nga yali ku bwangu n'enkutu nga taginywezezza bulungi olw'obwangu bwe yaliko, najja eri Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naye n'amugamba nti nno nange ebigambo ebyo byennyini bye baaziinye nabiroose ya Rasulallah. Kyenjagadde okubalaga entandikwa ya adhan, waliwo ebirowoozo bingi bye sahabi baleeta naye olw'obufunda bw'obudde akunjagadde nkaggyeyo entandikwa ya adhan. Wafiikum barakallah. N'olwekyo nga tugenze mu bivudde mu kusoma mu mpaka za Qur'ani olunaku olwaleero, nga tubadde ku mutendera ogusooka, omuteeko ogw'okusatu n'ogw'okuna. Omuteeko ogw'okusatu be badde bavuganya mu jjuzo ekkumi, nga tubadde n'abasintanyi bana mu bayizi aba primary, nga mwabaddemu omwo Basoga Ismail okuva ku King Faizo, nga mwabaddemu Sharif Serunjoji oyo Muganda ssebo ekikulu nnyo. Tayib, ngava ku King Salman ne mbaamu Ashura Juma, ngava ku King Salman ne mbaamu ne Ahmad Hamim, ngava ku Kasanvu Muslim. Bebo bana abasintanye mbayizi ba primary mu muteeko ogw'ejjuzo ekkumi, era yoga nga Ahmad Hamim okuva Kasanvu Muslim yabaliddemu akendo n'obubonero 9/6 ku 10, n'addirirwa Ashura Juma n'obubonero ava ku King Salman n'obubonero 9/5 ku 10, n'addirirwa ababiri abaasibaganye Sharif Serunjoji ne Basoga Ismail n'obubonero 9/9. Twabadde era mu bayizi ba primary n'omusintanyi omu mu Qur'ani namba, omuteeko gwa Qur'ani namba nga gwe muteeko ogusembayo ogw'okuna, baali bamuyita Muna Miqdad nga baku Arrahman Islamic, yafunye obubonero 9/8. Ebyo byabadde mu bayizi aba primary mu muteeko ogw'okusatu n'ogw'okuna omutendera ogusooka. So ate mbayizi aba secondary tubadde n'abavuganya babiri mu muteeko ogw'okusatu nga zijjuzwa 10, ne tuba n'omuvuganya omu mu muteeko ogw'okuna nga Qur'ani namba omutendera ogusooka first round. Nga abavuganyiza mu jjuzo ekkumi mu ba secondary mbaddemu Musab Mudoba nga va ku Bilal Islamic, ne mbamu ne Muhammad Uthman nga va King Salman, era nga Mudoba Musab ova ku Bilal yasinze munne, abadde n'obubonero 9/5. Then Muhammad Uthman ova ku King Salman naba n'obubonero 7/9. Then era tubadde n'omusintanyi omu mu Qur'ani namba mu bayizi ba secondary nga gubayita Shafi Idris nga va ku Bilal Islamic, afunye obubonero 8/9. Okomentinga ku bintu nga bwe bitambuddemu olunaku olwaleero, ekisooka nja kwebaza bonna abateekateeka abayizi bano omuli abasomesa baabwe n'abazadde baabwe okutwaliza awamu, nti tweyongera okulaba improvement oba okulongooka mu nsoma y'abayizi bano. Naddala olwaleero alhamdulillah darajati babadde na nnungi, basomye bulungi okutwaliza awamu, era twongera okubakubiriza okunywera.
ekirala kyenjagala obategeeza nti abantu bano bonna aba primary nabagambye twabadde n'abavuganya bana mu mutendero gw'okusatu ejjuzo kkumi bonna baayiseewo naye nga wenna bategeezezza nti obubonero bwabwe bugenda bbeera cumulative tugenda kugenda ku mutendero ogw'okubiri tujja kugattako bugasi tujja kugattako buno bwennyini then abaana nywamba nnaabwe akendo be bajja okulya empanga iseewo then nabwo ekityo ne ku secondary enkuba y'emu eseewo ebigambo bitambudde olwaleero ebyo ennyongera okwozaayoza bonna abayiseemu okugenda ku mutendera ogw'okubiri ne mbakubiriza okwongera okwenyweza kubanga gye tweyongera nabyo gye byeyongera obaolyawo okugumamu n'olwekyo n'omuntu yeetaaga naye yeeyongera okugumamu Simeko, the only daughter in that category. Mwademo mwalo mwika. Mwika. Mwkategori yejuzo kumi. Ashura Juma. Ashura Juma. Eh. Abadda wako King Salman. Oh, yo. Masha Allah. Ekituufu kyanjawulo kyanjawulo nnyo Allah omwana ow'obuwala emyaka gye saagitegedde naye nga wabanga yabadde mu primary era emyaka gitegeerekeka kale ekyo kiraga okufaayo obaolyawo kw'abazadde saba Allah basulemu ekisinga obulungi saba Allah basulemu ekisinga obulungi tetutegeeza nti abawala tebalina gikwata nti ensonga kitumuwaanye nnyo naye kiba kyankizo obaolyawo kiba kyankizo omwana ow'obuwala okuba ate naaba ne pefomansi efaananako bw'etyo nga yabadde n'obubonero kyenda mu butaano kyanjawulo saba Allah amunyweze era ayongere okumuggulirawo amawanika ag'okumanya kwe nyongera okubeebaza era njagala nfundikira ebigambo byange nga nsaba Allah mwenna abasasula ekisinga obulungi wabarakallahu fiikum waahsanallahu ilaikum wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.